Chief Magistrate sasa olamufuna mu kamera zaffe olw'ensonga nti amateeka nga bwe gali ensonga eno yali emaze okutuuka mu kkooti ky'ovola abantu teyayagala nnyo kwogera naffe ku kamera naye kyassanyu nti bambi Mbabazi yateebwa era bw'ati bwe yatunnyonnyola emboozi ye y'ekkomera ng'avuddeyo. Kati osi alani natusindika mu another office. Kati office je yatusindikamu ne tusangayo musajja alina wano enkovu yali ayambadde galubindi. Natusaba ebipalati by'omwana n'olina biwaayo. Nabuuza ku mwani nnyini mwana. Ne mugamba nti omwana wange n'olina ye n'agamba nti omwana wange. Kati nambuuza omusajja omulinamu abaana bameka ne mugamba omusajja mulinamu abaana babiri. Wabula wakusatu saamwogera kubanga teyamumbuuza. Okitegeera. Senga yambuuza nti olina abaana bameka. Nani mugambe nti abaana nina basatu. Ne mugamba nti abaana babiri. Wabula teyafaayo kungamba nti olina abaana bameka. Omusajja oyo nasirika ku kipalati yalabako abaana basatu kati kubanze nayogera babiri. Kati twali tuli awo n'oli eyeyita taata w'omwana ng'akoze ki ngaze anti yambuuza omusajja omulinamu abaana bameka anti bas ku kipalati bakubuuza abaana olina bameka mu ddwaliro n'oyogera abaana b'olina. Omusajja oyo yafuluma mu katono saamanya waje yalaga. Okitegeera. Titaayo w'oli omwana ng'amaze okujja yayita taata w'omwana saamanya bye baayogera. Wabula bwe yajja yagamba kubanga yali agambye oyo tugenda mweyimirira ku police bondi era agenda kuwaka. Naye oluvannyuma n'akikyusa n'agamba oyo omusajja yagamba nti police bondi egenda muta ku police ono alina wano enkovu owa police. Kati bwe yagamba ekyo ng'era nange mmanyi nti nzira waka. Taata w'omwana oba baayogera biki n'oyo omusajja saamanya. Omusajja we yakomawo yagamba agende munda. Oli wa magye taata w'omwana mu balakisi. Oyo omukyala agende munda. Era bwe ntyo natambula bukolokolo nga nkaaba amaziga mu nnaku ennyingi etenkanika. Ne nkaaba ne ngamba ayi Mukama. Lwaki mbonaabona ku mwana gwe nakeera enkya n'enzaala? Ebangamba nti namubye sikirabanga ninkaaba olunaku lulamba. Wabula banteeka munda omwana nali ndyawo omwana ne bamuleeta nga bamwambazizza akateeteeyi akamyufu n'obugatto obumyufu obwali mu kifaananyi ky'abali ky'oli omukyala. Ekiteeteeyi mu butuufu nalaba nga kimpi kusinziira oli omwana kubanga kyali eno wansi mu kumukuba ekifaananyi naye owange kyali kimukoma muno waggulu. Lwaki ekiteeteeyi ekyo kyekimu? Nze sikirina naye bo bakirina era baakireeta ne bakimwambaza. Bwekikyo kyalagawo? Nze sikirina ekiteeteeyi sikimugulirangako ekyo. Lwaki bo baleeta ekifaananyi ekiraga oyo omwana ng'alimu ekyo ekiteeteeyi ekimyufu ate n'ekiteeteeyi ne bakireeta? Anti bo baagamba oyo omwana ye waabwe n'ekiteeteeyi kye baaleetamu omwana owaabwe yali akirina n'obugatto ng'ate nze omwana owange obugatto tabulina n'ekyo ekiteeteeyi takirina. Okitegeera? Omwana we baamuleeta ka baganda bange n'oyo mulamu wange ne bajja ne bambuuza taata w'omwana. Olwe bakwete omwana oli mukomera munda? Mukomera nfulumyemuko wabweru. Lyeryekaweeri? A-a. Awe mubende? Mubende. Ne bambuuza taata w'omwana ali wa tukoze tutya
ebintu bitutabuseeko tulagire ne mbagamba tata w'omwana ali kisolo kati. Tati omwana yangamba maama okola ki wano? Ne twogera bye twayogera awo nga ntudde wansi ku mulyango gwa poliisi ne banzizaayo. Wabula mukunzizaayo olwanzigalira omwana yamala essaawa nnamba akaabira ku mulyango. Nakonkona oluggi n'angamba maama gulawo. N'angamba maama, maama wange gulawo. Gulawo maama wange. Omwana nga ali ku mulyango gw'ekkomera. Gw'ekkomera. Lwaki bamuleka awo? Saamanya kuba nali munda. Yaliwo yekka. Waaliwo abantu abasirikale abaaliwo wabweru. Naye nga bayina bye boogera nze nali munda nga sibiwulira. Wabula omwana n'akaaba n'agamba maama wange. Maama wange gulawo. Wabula nga nfa omutima nga nkaaba ng'ekintu kinfumita ku mutima. Engamba mukama omwana wange. Gwe nakeera enkya n'enzaala ne bangamba nti ndi mubi. Omwana oyo mpozi wamuzaalira mu ddwaliro ki? Amuzaalira Goli Health Center ku St. Jacob buza abali awo. Kirika Mengo. Omwana n'akaaba ne wayitawo akaseera. Mpozi wamuzaala mwaka ki? 2012. Omwezi ogw'okumeka? January. Kameka. 23. Omwana n'akaaba ne wayitawo akaseera kati ninaabivaako n'agenda. Nali ndi awo nga wayiseewo akaseera ng'akomyewo. N'angamba maama, maama vaayo! Maama oli otya? Ne mugamba Joyce. Ndi eno. Ndi munda. Munda mukomera. Nabyogereranga nga nkutamawe nti wansi mukatuliko oluggi. Nga neebaka ku ssemi nti ne njogere omumwa ne nguteeka ku luggi nga wansi oluggi terwatuuka. Abasibe banno tebakuba. Nga bampagira. Nga bangamba lwaki bakusiba ng'omwana waali bweru, lwaki tebamuyingiza n'osula naye. Basobola okusibira eri ekasambya n'omwana. Lwaki tebamuleeta na wano n'osula. Wali omaze obanyumiza by'oyiseemu. Olwanyingizawo nti ne mbanyumiza kubanga baba baagala na kulya bakugamba ate gwe kiki ekyakutuuseeko. N'obannyonnyolamu awo nabo ne bagakaabamu. Ne bagamba bannange omwana gwe wakeera enkya n'ozaala kale mazima ddala wulira wakaabira ku mulyango olwo ng'abasibe bwe boogera. Bali basibe banno. Ne nkutama mumwa ne nguyisa mu katuli naye ne ngamba mwana wange Joyi genda. N'agamba maama gulawo, gulawo nnyingire. Ne mugamba mwana wange genda, vaawo wano. N'omugamba agendewa? Mukazi watu kubanga ne namugamba nti beerawo ajja kubeerawo akoowe. Nawuliranga ekintu kinsika omutima ne njavula mpola ku seminti ne mpunzika omutwe wansi ng'omwana alemeddewo ne nzikakkanira wansi. Wabula abasibe bampujjawujja muli munda mukomera. Otulo ne tuntwala naye nagenda okudda engulu ng'omutwe gunnuma nga gulinga nga ninga yeetisse kira 5 ez'amayinja ku mutwe. Ate ne nziramu buto ne ngakaaba. Enkeera era ku makya oba omwana yasula ku poliisi oba baakeera kumuleeta. N'abeera waggulu kuba poliisi eri yakalina yabeeranga waggulu ga nze eno akaaba nga wansi eno mpulira. Nakabirangayo waggulu ng'ayita maama, maama. Wabula nga nange ennaku enzita nga siina kyakkola. Ne nkaaba ennaku enzita ne ngamba omwana wange. Kikululooza yasula wa? Saamanya gye yasula. Sijja kulimba. Ogenda mu kkooti? Olw'okumazeeyo wiiki nnamba eno mu kkomera Mubende. Bansitula bantwala mu kkooti. Nenda mu kkooti omukyala kw'olwo teyajja nga omulamuzi ansomera omusango nga mpulira omusango n'okutu n'ambuuza omanya oluzungu ne mugamba ssebo nduwulira
Nagusoma mu luzungu ne muddamu ow'ekitiibwa ssebo mulamuzi. Sibanga ku mwana. Wabula nze nzaala omwana. N'antunuulira n'angamba kawala gwe. Aga mabeere gaali gazaddeko. Ne mugamba ow'ekitiibwa ssebo omulamuzi. Ye gazaala era mwana wange. N'angamba tujja okutwala ew'omusawo tukukebere nga tozaalangako. Ne ngamba ow'ekitiibwa ssebo omulamuzi kye njagala. Ne bangamba omusango gwe tugenda kuddamu guwulirwa nga bbiri. Era twafuluma kkooti. Bwe twafuluma kkooti, bantwala bulambalamba ku prison. Nakaaba amaziga, ne ngamba Mukama Katonda. Ntuuse n'okwambala yelo ku mwana owange gwe nakere nky'okuzaala. Nakabira ku kkomera okwo. Mumanyi Simba, era singa nali mubbi bataka, nandigambye nti omwana wuuyo ayeze kiri mubbi. Okumala essaawa ssatu nga nkaaba, omupoliisi n'ajja n'angamba, guma bw'aba nga mwana wo ojja kumufuna. Naye bw'aba nga si wuwo, onaaba okaguddeko. Nakaaba ne bantwala ku prison, banyaniriza abasibe ku prison. Eyawa. Ekaweri prison era eri mu district ye Mubende. Ne banzigyamu engoye zange zino, kubanga tebambala civilian, bo basiiba mu ki? Mu uniform zaabwe. Zino bazikuggyako ne bazitereka. Era olwanyambaza olugoye luli. Mentulika n'enkaaba. Nakaaba amaziga abasibe ne bantunuulira. Ne baŋŋamba tukubuulire wano w'ozze munnange. Ffenna tetulina misango naye batusibira bwereere. Mukwano gwange gw'oyagala kuteesa otya ku nsonga eno? Genda mu ssimu yo mu messages owandike ekigambo taasa owereze ekirowoozo kyo ku 833 8. Tugenda kumulamu katono nnyo tukomawo.